kulokuna lwa sabiti ejja NRM ya kujaguza nga bwejuweza emyaka 3 mu 7 bukyanga ekwata obuyinza ng'ennaku z'omwezi 2 mu mukaaga January 1986 wabula omuwabuzi wa president ku nsonga z'ebyobufuzi Alhaji Abduli Naduli agamba nti okujaguza kuno tekujja kukola makulu kubanga ebyabalwanya byaddamu dda aba NRM abategeera nga bwentegeera okujaganya kuno kujja kubanga tukujja kutunyega kubanga ba NRM bannaffe abatulugunyiziddwa abaana baabwe basigadde banyiika bayinza n'okugamba nti balabi kubanga bwe ekibumba kyabwe tekikwatwangako naye buli kiisa akwatiddwako ku kibumba kye si mwetegefu kujaganyiza mbino Naduli agamba nti ebimu ku byabatwala mu nsiko kwaliko okulwanyisa ebikolwa bya kiwamba bantu ebyali byetobese mu mulembe gwa Amini n'Obote kyokka nti kikwasa ennaku ate kati nabyo okubanga bifuuse baana baliwo ku mulembe gwabwe basomba bantu nga batwala ne gye babatwala tugiraki songa Amini bwe yawamba Obote baasimulula abantu 10,000 bwe bajja eruzira awadde n'ekyokulabirako kya mutabani we Jakana Naduli kati omugenzi yawambibwako mu ngeri y'emu no wange baamuyoolako wana yafa ne bamutwala ekyereka wuuyo gindi gimusemwaya Naduli yeewonya nti poliisi buli kiseera egamba nti ebamukunoonyereza kyokka nga tevaayo na alipoota ku ebyo byebezudde nti bitwalondodde bino byebyavuddemu eno ensi eneebeera etya takomye wano n'ebyokukwatibwa kw'abako okuli Muhammad Segirinyo wa Kawempe North ne Alan Sewanyana wa Makindye West tabibusizza maaso memba wa paalamenti mulamba ne bamuyoola nti lwabijambiya obanga biri lwengo ku ssaawa ya leero twogerera ye aleeta obujulizi obwe buluwa n'omusango guganye buli lubadda baba bataddeko ate akawaayira akalala ogwo guli bamusango ki oguli bottomless asabye Pulezidenti Museveni okuwa bannayuganda ekirabo kyamenula ng'ayimbula abantu bonna abali mu kkomera olw'ebyobufuzi era singa agamba nti abo bonna bonna abaasibwa ebyobufuzi mbaddiddemu mbatadde ojja kusanga ng'okujaganya kw'abiri mu mukaaga kujja kuyitawo okwagala okwenkanankana kumwajaganya nako nga tuyingira ekibuga Naduli agamba nti tayagala kunenyezebwa nti yalemererwa okuwabula mukama we kuba buli lw'ayagala okumusisinkana bamukuba enkokola kwe kuyita mu mawulire buli lw'awulira nti Naduli ayagala kulaba pulezidenti nti agenda tuwawaabira olwo nga akawaganya bakaziba agenda tuloopa awo akakinga baka ogerukakana nga omwaka ogukubye ettale nga temuwuliziganyiza ekyajja n'omuhoozi Kaine Lugaba okwegwanyiza entabi y'obwa pulezidenti yemu ku nsonga Naduli z'asimbyeko Nakakongo saalabako mutabani w'Obote bw'agamba ng'akangaza nti ayagala kujja kusikira kitaawe saalabako ku mutabani wa Amini bw'avaayo ng'akangaza nti ayagala kusikira kitaawe naye ate olwaleero Muhoozi asinza amaanyi naffe ffennyini bannannyini kuleeta lutalo gwe twasanga ng'ali mu nasale wane Kampala Parenti nebyassa ku kibanja kye kya Twitter omwaka oguwedde ng'alabala bannamawulire Naduli abikubyemu ebituli mwe bannamawulire mae mwe mwandika bino amaliza bino abanzize munanda iye oyino ganti naye mukulembeza agenda kulembera bantu president gamba ku mutabani wa yeyise ng'omuntu aleke kututwala ggwanga lino nga mugabo tikutwali munyago gwaki gwa taata okwogera bino Naduli asinzidde mu lukungaana lw'abamawulire lwatuzizza mu makaage agasangibwa ekigulu mu disitulikiti y'e Luweero